Tuolekere chitundu ekyokuna ekya love story assistant nga wetwakomye. Aina omwana ayagala kuddayo okukola gaya mugamba nti omwana wange tebamuzuukusa. So you're going to sit home, wait, paka ng'omwana avudde awa bi obanga atandiseeko okusoma ekibiina ekisooka, olowoozo by'okutandika okukola. Obigamba ni omukyalo w'ennaku zino ow'omwaka 2024. 21st century. Wetugenda okutandikira ekitundu ekyokuna olwaleero. Nkwanirizaako nga nze Sozimo akwebaza okubeera nange ku channel eno. Bannange nnyongera okwebaza Katonda olwa sista abadde India. Ensonga zonna baali bazitegeerako. Twagala okwebaza Katonda nti mwannyinaffe twasobodde okumukomyawo ekyaddondo. Nebaza Mukama olw'abantu ku channel eno abavaayo olw'ensonga ng'ezo. Sista n'alaba nga Sozi kino ngenda kubaako kye nkola okulaba nga tuyamba omwana waffe, nga tuyamba mukwano gwaffe, nga tuyamba mwannyinaffe. Njagala okwebaza Katonda olw'abantu nga mmwe. Mukama abanjagalire, Mukama abansanyusize. Thank you so much. Hey, namusisinkanye nga kagamba nga njagala okwebaza Mukama olw'omuntu nga ggwe. Olumubinzi gwako. Nene nsigala nga ngulumiza Katonda ne mugamba nti webale nnyo Mukama olokola ebintu nga bino. Webale nnyo Mukama, webale nnyo. Webale nnyo okukkiriza okubeera vessel, okubeera omukutu, oba emisuwa, emisayi gino, okukola kwa Katonda mwe kujja nga kuyita ne kutuuka ku bantu be. Okukola kwokwo, okuyamba kwokwo tekugenda kugendera bwereere. Mukama ajja kukikulaga nga kiri practical, nga si kyakuteebereza kulengera, naye nga kyakukwatako. Mu linnya erya Yesu. Nsaba okkiriza tugende mu kigula luggi. Mwannyinaze, omulenzi oyo akuli bize, akulaga nga bayagala okuwasa, bw'akwagala okusinga ensiku eno hani kimanye, kwe gamba takirowoozaako obulamu bwe butambula nga ggwe tobuliimu. Bannanga alina engeri gy'akutokota, alina engeri gy'akuluka, akusonna bukeeka, akuluka ki? Naye owulira rumors nti omuntu ono alina omwana. Obiwulira ate nga biva mu bantu b'otabuusabuusa. Naye alina engeri gy'eyeegaana omwana. Alina engeri gy'abibuzaabuza, alina engeri gy'akudojinga. Mukwano, tosaagiranga mu bintu ng'ebyo. Bw'abanga ddala rumors oziwulidde. Omanyi olwo ebintu ebitajja nga biyita buyisi mu bbanga. Ekyo ne tukivaako. N'obeera ne gayi ng'alina omwana. Yasooka n'abyegaana ng'alina engeri gy'alaga tebiri kkiriya, ali awo. It is not a yes no, mpaka lwa confirming gwe kennyini okakasa nti bituufu. Naye n'ozuula nga gayi n'otalabirira mwana we. Talabirira mwana we. Ogenda obizuula ng'oli atoba naye. Kati omulenzi oyo yakwana era akulaga nti Yesu ng'okubanga omuzaalira omwana. Oteekateeka okumuzaalira omwana, bw'oba togenderedde oli layikira okubanga ogenda kuzaala omwana agenda okubeera ng'oli. Njalo bategeeza kino eri abaana ab'obulenzi abatatudde ng'ensonga ey'okuzaala obuzaazi mu bakazi be baana baliwo. Kyokka ate ggwe si yenteekateeka kayo. Eri abawala bagamba nti nze kati ku myaka gyange nsobola okulabirira omwana wange gayi ne bwanfunyisa olubuto bikibikiki. Naye si ye ggwe. Nkiddamu si ye gw'oyo owulira ng'oyagala omuntu akibeeremu azaale omwana abeere taata. Kyengamba okubeera taata kubeera obuvunaanyizibwa n'abeera taata aliwo ku lw'omwana. Naye onoozudde nti asooka gw'onozzaako gw'omusanze naye yazaala buzaazi n'abanga awakisa. Kugamba yali nnyira, yagenda n'alinnyira omwana w'abandi. Ate nga lwaki nga nkwesiza ekigambo kulinnyira? Kubanga ebisolo kyekirinnyira nekimala nekitambula nekidda byakyo, oli naye n'atoba n'olubuto lwe. Kakati bwe nkozesa ekigambo nti eyo nayo nsolo eyalinnyira ensolo endala, njala kutegeeza nti byenjogera bibaddeyo. Naye omulaba nti akugamba ayagala kuzaala mwana. Njagala obeere muntu mukulu asobola okusomera ebbaluwa mu bbaasa, kubanga era olwedo oli muntu mukulu. Bakyakwoleza kyayaayo kyambwawole, ufaafaagana naye nga lweje, yenna ng'anyookako n'omukka, kitegeeza oli muntu mukulu. Atakyawulira nakamulali bw'abalagala, kano nga sikawulira. Oli okuze. Kyentegeeza owezezza emyaka 18 kati osobola okurizoninga. Totomera muntu ng'oyo. Osooka kumulabira bw'ayisa oli bwe yasooka okuzaala.
kuba osinzira okubanga naawe oteekawo nabaana bagende bagifiidinge. Byenjogera mbyogera naye obiwulira nga wagudde mulaavu, omwana omuwala ng'agudde mulaavu, munnanga eddembe lyo n'eddembe lyo bw'olikozesa obubi otomedde. Bw'okozesa eddembe lyo obulungi ng'omanya osimatuse. Nze Beatrice okuva mu Dembele Properties and Associates. Bakasima baffe tubeebaza okuva emwatandiko tulaba ku screen zammwe, ku masimu gammwe mutuwagidde. Abasinga yemunkubira amasimu mumpita Kiwawu Estate. Kituufu muli batuufu, n'ate nnyongera njagala nnyongera okubawa bulamu. Kiwawu Estate, yes, n'ate si company. Saagala olaba eddembe lyo ogamba ati eddembe lyo y'ani, ati Kiwawu Estate y'ani? Kiwawu, poloti zaffe z'ekiwawu ye Kiwawu Estate eryawo. Naye kampani yaffe bagiyita Dembe lyo Properties and Associates. Ng'erawo olaba ekigambo Dembe lyo Properties and Associates for quality and trust. Era nkakasa abatulozezzaako quality and trust. Mbaletedde ensangi kilomiteji okuva ku Main. Zonna poloti ziri wa 5-15. Naye mbaletere Nakirebe era kilomita eryegi okuva ku kkubo. Era poloti zirimu 5-15. Tukubira ku namba za ffe era engeza bulijjo zentera okubasomera ku Airtel Soul. Tukubira ku 0752-110514 oba n'otufuna ku MTN 0760-76-4386. Njagala okubuuza ku mwana w'obulenzi nga oli mu relationship oba oli mu laavu mpya, naye munnange olina engeri gye wayingiddewo ng'olinga omununuzi. Lwaki omuwala gw'oli mu kuteetera naye mwakatambula wiiki emu naye ng'okizudde nti mu mwezi gumu emabega abadde yayawukana n'omulenzi we gwawangadde naye, yamuzaalamu ne ku mwana oba ku baana, tebannaba kale kubanga bazaala omwana, naye babadde mu laavu yaabwe nno nga yakimmemette. Relationship bagiruddemu ebbanga sitono, myaka ng'esatu kwena kagubeera omwaka. Kati baayawukanye kangambe nti baayawukanye kubanga byakugambye, okuggyako ng'oli mulenzi agala okutekinga advantage ku muwala. Naye njala okutegeeza nti omulenzi ali serious omuwala ng'oyo ebisi ebiseera ebituufu okumwagala. You can be friends nobeera close naye n'oyongera okumutegeera, but don't rush kubanga tonabeera shuwa nti omuwala ono yateredde ddala omusajja oli. Mujja ne mulowooza nti olonze ekyapa mu mannyago, olujjukira oluvannyuma nti ekyapa kye watwala ettaka liwagula kwaliko enkaayana ng'otandika kulepuka na basikooters. Omuwala ono okumusanga mu mbeera eyo ng'alinga atalina muntu anoonya wa budama, gwe n'olowooza nti okubya akalulu omuyindi omukubi, njala okutegeeza nti omuyindi akussa kasiiso. Wanaayita wiiki bbiri mwezi gumu omuwala ng'akizuula nti oboolyawo yakola okusalawo mu busungu, oli amwetondedde. Weye ekyangira omulenzi yali naye ayita kuli tayagala kumanya ng'amakisya oli dda n'omwana naga nanga osaaga. Kati omuwala kye yali ayagala omulenzi yakomyewo ne yeetonda. Omuwala wayita akaseera ng'atandika kubaatisa ababaatisa, anoonya bwakwekutulako ate oli yakakasa nti tajja mwekutulako. Kati n'obeera awo ng'oli awo mu kyoyita relationship, naye nga ye omuwala agamba nti eno situationship lwa nsonga omulenzi ono nayagala muwumulizaako birowoozo. I wanted to revenge on my guy, obusungu bwali bungi, I was idle, I wanted someone to occupy me, to make me busy, to give me company. N'ogwa mu mbi, otaddemu obusente bwe, otaddeyo akatimako. Kakati akatimako si keeka enkoko, kalyawo konna kagira tututututu kubanga wamala gateekayo bigere mu mazzi. Kati mazzi mawanvu ate owulira oli mu kulaajana kubanga oyagala bakutaasa engobbira. Tokola nsobi, waliwo omuwala ng'avudde mu relationship nga weetaaga kusooka mussaako liiso kumuwa budde ave mu kunyiga ebiwundu biri. Gw'ojja kulowooza nti ogenda kubinyiga, omale okubinyiga bw'oti addeyo eri yaleeta ebiwundu agambe nze bebi kiri ki ekintawanya n'okuba. Nze amannya gange nze Aisha Najjemba, edduuka lyange eriko Aisha Furniture. Muwone entebe embi mujje mumpagire, mujje mu Aisha Furniture. Ogule furniture aliko galanti nga b'emyaka 40. Nzo neebuuzaako ku kya furniture kyonna, tebe, kabada, kitanda, kameza, buli furniture yenna. Buli mwezi oyinza okugamba nja kuleeta 2,200. Nga nze bwe kkubira lisiiti bwe njikuweereza, bw'oweereza ku mobile money w'asobola okusasula entebe naye nga temumenya alinga afunyeyo obwereere. Buli mwezi ne waleetako 10-10 oba ku dining nako n'aleetako 10, n'agamba ne ku kitanda 10 ne ku kameeza 10. Ofuna ebintu mu nnyumba
nga tomenyese amazima ge tukulembeza. Oero nebuza kono nga mama, kati nze ndi munju mpangise ntwale ntebe ki. Waliwo kale ezinyumira ebifaananyi nyina ntebe zenkugamba nti enegenda kubuka entegenda kubuko. Enegenda mu ddiiro eririmu abaana eno tegenda mu ddiiro lirimu baana. Nenkugamba eno mu muzigo ejjamu eno tejjamu. Eno ejja kuwangala bweti bw'oba oyagala ya malidaadi. Eno bweti bw'oba oyagala ya buwangazi bweti. Ekirala buli lwoko wentebe nga njikuguziza gikomyewo topinga otwala endala ne bw'obaka ng'olina entebe gy'okooyi namba yange ey'essimu eyo kweri ebeerako 24 hours tevaako eri 07050594 03 kanjiddemu 07050594 03 nze kennyini nze nkwata essimu eyo mubeereze WhatsApp mbaweereze ebifaananyi emyanga enzigi buli fanicha yenna muyina okuggyako kofini. Nsaba n'obuwombe fukkirize nkutwale mu kitundu ekyokuna ekya Love Story ya Sister we twakomye nga Gaya Muganyo Kola agamba nti omwana wange tebamuze okusamba ate ngenda kukola ngenda mu katale ngenda kudduka ngenda mu akedi nedda ngenda mu saluuni no restaurant ogamba nti otale no omwana wange oyina omubeerako muyonse mulabirire paka bw'ava wabi. Wetugenda okutandikira nga bwenkwaniriza mugwe Katonda concert. Hey! Bannange nebaza Katonda so far olwa mikwano gyange nga gwe abasindisa abantu bammwe waliwo mami yanonye tickets amakumi aga. Aga. Nebazitwanaga manze ndeta timu yange kujja kulaba sozi mu mugwe Katonda concert. Temujja buzi kulaba sozi mujje tukwesa akaseera ako okubaako bye twebaza Katonda mu kigambo kimu bibiri tuŋŋanye nti Mukama otubeereddewo otutaasizza otukukusizza. Ojjukira bwava ewa omusajja oyo ng'agamba nti mbwa gwe akuyise nambwa osiraanye ogenda kulya kasasiro ogenda kulya amagumba ne mwana Katonda ayina engeri gy'akubeereddewo n'obwana bwe buyina engeri gye busoma nga tokikkiriza. Oba okitegeera kye ŋŋamba? Oyina omulimu gye wali okola ne balowooza nti bw'ova ku mulimu ogwo okomye mwana gwe ayina engeri gy'oyongera okulabika obulungi weeyongera kugenda mu maaso. Waliwo omuntu oyo mu bulamu bwe eyali alowooza nti yali buli kimu gy'oli ng'ayagala kulipulesi nga Katonda ne Katonda akulazeeko nti ye kabejja mu nsonga zonna. In two or three words jangu oyimirire nange mukwebaza Katonda olw'ebyo byatukolera. Thank you so much. VIP ticket 5,000. Ordinary ticket ya 300. Emirango gigula saa 12 ezakawungezi ku Theatre La Bonita Saturday eno nga 22 June. OMG. Do you remember when I started telling you about this in Jan? Now this is June. So the show is just a few days. Omutima gujja ne gunkuba. Chachi kutuseko. Olowooza kino olyange entuyo zikuyitamu leero waliwo mpya nga njala kudduka genda kukola susu bannange nga mpiri ankizayate. Oh my goodness, thank you so much abansabira, thank you abampagira, thank you so much. Kiriza nkutwale mu Love Story ekitundu ekyokuna. Nzadde omwana awezezza nga myezi ebiri komyewo ewange nakomawo ewange omusajja ne mugamba mugamba naye omanyi tesimanyi ne mugamba mbadde njagala omwana ono ke muzaddemu ntandika okukola omwami yangamba tekisoboka omwana owange tebamuzuukusa omwana wange tajjibwa mu tulo simanyi ogenda kukola obuliddwa mmere gy'olya naŋŋamba leero omwana bw'alituuka nkangeze nga pifaawo olitandika okugenda okukola naye buno obudde yonsa omwana nenkalamba jukira nze okutandika okubeera naye ebintu byali bya ddiiru naye kati ddiiru nzaaliddemu omwana mulamba kyokka ate omusajja mugamba nziramu mbyogerako omuniga alaga tayagala oba okiraba
naye na sirika kati bwana sirika nali mfunye emikwanawo mfunye emikwano naye nga egyo mikwano gyange bo bakola bo bakola tesigala waawe waka bo bakola bakola kati awo omusajja bwe yamala okitegeera nti oli omukazi ategedde mukyala we yamala okitegeera omukazi ategedde omwami n'agabira ddala ebiyungu nafuuka ssebaka wa bakyala babiri asula eno asula n'eri asula eno asula n'eri nenyamba abannange enewo ekyo tekyannuma kati omukyala yali tandabangako yakolanga olutalo naye nga talabanga ku muntu naye nga jasite mulamu wange yiye yamutendera guli muggo guli muggo gw'amasanso kati luba teruli buso omwana wange yali mu myezi ng'esatu kyana kirungi nnyo kirina ekiviiri ho nazaala wange ng'alwala nazaala wange bwe yalwala bambi mukama ng'amujjulula nali nnyina okgenda okuziika bannange alo nno omwami nga ntijjisa bitya bannange abasajja omusajja nga yakutijjisiza ogamba tali ku kyawa omwami ng'afiiriddwa maama we naye ng'ali ku ssimu nnyina okgenda okuziika omwana mubikke bulungi bikene ng'alinga atazaalangako kyokka ng'oyo omukazi oyo yali yakamuzaalira abaana basatu era nga weebali naye ng'owange ogamba yazadde obagambi nti omwana wange ng'ayisibwanga kweri bannange omusajja yalinga eri mu lumbe naye ng'afa ku nze kaakati okoze otya kaakati mukwana okoze otya kaakati weetegeke bulungi ngenda kukufunira emmotoka egenda okuleeta biki nkeera kuba mama bwe yafa naye nze nagenda nkeera nga neetegeka n'omwana wange nga mmutegeka bulungi nnyo nga neesimaati nga nzijayo ekiteteeyi kyange ekinene obulungi kaviiri mwe kali mu mutwe nga nsibako bulungi nnyo ekitambaala eky'obuvunaanyizibwa mwana mwambaza munnange nga batufunira mmotoka etuvuga etutwala kuziika Nazaala natuuka ate ng'oli omwami alina olugambo kasita mukazi we yamala obitegeera nga takyalina kyaziyiza n'abawaanirawo mu kufa buli gwe yalabako nti nkugambye nafuna ekimyanso ekimyula yagenda otuuka wali eri nga balinga abalindirira omugole maama ng'atuuka wali mulumbe katijjukira mulamu wange yali amumanyi ng'adduka nzijjako omwana jjayo bintu mu mmotoka omulamu wange nga mpembejja bulala bambe nga nninga kwine wali kumbe ne mujja wange yali yatuuse dda n'abaana be naye ndooza mukazi wattu ng'alina waatudde ndooza nga nnengera naye nga nnyingira mu nju nga nsaasira ku bantu nga mulamu wange awo nga ndaga ku bantu awo nga n'omwami ngenda afukamira mmubuuza nga mmusaasira bannange nga mbeera wali nkugambye banaye mujjange bwe yandabako maama nagamba banaye nafa dda omukazi nga yansensera nnyo ono banaye mujja wange nga yeezinga wali n'abaana be nzino nga sinabana mmulabanga simumanyi kyokka naye abasajja omusajja mu kifo ky'okufa ku mukazi w'omukulu ng'ayagala ate kubeera eno gyendi bannanga abasajja bakisussaamu bannaaye abasajja bajatusesa abakazi baabwe abo
omusajja nga nalyoka akola akajanja, omusajja anjukira omwana wange yakyali kibebi kyonna kimyufu, omwana alina enviiri mpitirivu ku mutwe, omusajja omwana amukwata nga kimuli mu bbanga, naye abasajja sajja mmwe. Nga nange ng'omukolo gugenda maaso nga wabaziika. Bannange bwe baamala okuziika, mujja wange yatwala emisinde n'abaana be. Yagamba wano wafiira mulugizo, wano sijja kubeerawo. Mujja wange ng'agenda. Kati nga mulamu ang'amba omanyi, twasulawo. Kati bwe twasulawo, nga mulamu wange ang'amba omanyi, simanyi. Tugende ewange, jjojja okuva oddeyo. Nze kati jjukira eyo wa mulamu wange, oyo mujja wange ate gy'abeera, naye ate twayitanga wa mujja wange, ate n'oyo oyongerayo ewa mulamu. Ekito bwe kyali. Ne mugamba kali, nange nkeera waalo ng'ejjoba azise nga tugenda wa mulamu wange, nga tutuuke wa mulamu wange. Naye kati ng'atola omulamu wange naye ayagala kubalumya. Ayagala kubalumya kubalagako nti, munnange mubadde mumulumya naye nammwe baba kubakennedde ekibaate. Omulamu wange nga ngenda wuwe nga tubeerawo nga nga ngenda nzirayo ewange. Mulamu wange olutalo nga lweyongera ne mujja wange, bannange nga bagugulana, ng'oyinza okugamba te be bajja n'abajja. Mulamu wange ng'abeera ankubira essimu ambuulira, ng'amba omukazi naali eno yeewera, yagambye bw'ati ne bw'ati, yagambye bw'ati ne bw'ati, yagambye bw'ati ne bw'ati. Maama waffe oyo Nazala bambi yali mukyala musiraamu, waayitawo ennaku ana nga tulina okuddayo ku dduwa. Kati ate ku dduwa, kati jjukira olwo omukazi yali atandise okisusaamu. Omukazi yakebera ennamba yange mu ssimu ya bbaawe n'agiggyamu. Omukazi n'atandika nga okunvuma, like okunkubiranga nga nvuma. Ne ŋŋamba, luno nga lubaza, luno omukazi atandise n'okunkubira essimu nga nvuma. Lwakuba nze kale bambi simanyi kuyomba, bwe buzibu bwe nnina kwegamba simanyi kuddaawo nti nnyombe n'omuntu, tuyombe twatike. Ekyamazima sibimanyi. Kati mujja wange yanvumanga nannangira, nanvuma biki? Kale nga binnuma naye nga sirina ngeri gye nsobola kumuddamu. Ate n'ekirala, namuwa ekitiibwa, ne ŋŋamba owaayi. Fayina omusajja yakola ensobi, naye omukazi ono sirina kukola ki? Sirina kumugira. Kati nga ne bwanvuma, naye nga bwembigamba bbaawe ng'anyiiga, namuwe mukazi ono anjagaza ki? Nze bingi byesirikidde ku mukazi ono, lwaki tandeka, lwaki taleka mukazi wange, biki biki? Kati ku dduwa, kati yina okugenda, ate naye yalina obeerayo. Kyokka mulamu wange fujjo, mulamu wange yali nnya, n'ava gye yali abeera n'ajja ewange, yajja lwakuna. Dduwa n'eriyo ku Sande, naye mulamu wange yajja lwakuna. Ne tubeerawo, ne tugenda mu saluuni, ne basooka ne batupeppeta emitwe, ne tugenda ne tugula engoye. Bannange twava gye twava ogenda ku dduwa nga bannange ogamba batuvaawa, nga tukoze otuyala. Omwana nga tumwabaza, naye nga tulumya mukazi. Bannange nga tuyita mu dduwa, ebigambo nga biyita, mujja wange ng'ayogeza nga biggwa. Naye nga mujjukire, nze nnina obulumi bwange n'omusajja ono. Kati ng'obulumi buweze bwa mirundi ebiri ku mutima. First of all yannimba, nze nakitwala nti yannimba, yankweka. Banene ne musajja ne bwe yaddamu okundaga omukwano ogwenkanawa, nali sikyagulaba, nali sikyagulaba. Ekyokubiri aŋŋaanya okukola, awo ne tugwa ddulu
Omanyifu abakazi omukwano gwaffe gwangu amangu okwesala. Tugumiikiriza naye n'omukwano gwesala layiga omuntu asaba nga kugamba ekintu ate n'atakikola oba n'atatuukiriza. Omugyamu obwesigwa kati natuuka omwami ne mugyamu obwesigwa nga ndaba ng'omuyaaya ate. Nabeerawo ng'ebintu bye tebikyannyumira ate nga nteekako ebbuba lingi nnyo. Nempulira ng'ebintu bino bitandise okuntama ate kati mukazi we nanteekako nnyo embeera kuba mukazi we yanteekako embeera mukazi we nanoonyereza paka gye nnali mbeera naate kwegamba mukazi nanteekako bambega naye nga nayeesuubiza kuba kati awo namanya ndi mu lutalo wakati nayeesuubiza ne ngamba omukazi ono kaali nnumba ewange omu kufa ajja kufa ng'ekyo kyo nakyesuubiza era yayombanga ne mugamba gwe tumala budde nsange ewange anti omanyiiyo linnya emmotoka nsange ewange enkulageko ng'ekyo kye mugamba kyokka nze nga sirina budde bwe naye nga mu mutima nakyesuubiza ne ngamba agezanga na nnumba ajja kulaba era nga nakyesuubiza ne ngamba ne waali ntumira omuntu yenna na nnumba bino abakazi bye batuma abakazi n'atuma mukazi munne mbu ajja akuvumi oyo omuntu kye ndi mukola alikikwasaako ebiri nga nakyesuubiza mu mutima ng'era natema n'omuggo gwange embukuli yange ng'eri mu nnyumba mu kasonda ne ngamba abakazi bano bayiikiriza nnyo naye nze omukazi ali nnumba ewange nja mmwasa omutwe ng'era kye ndi ku mutima tubeerawo kati omwana yali akunukiriza ndowooza oba oweza ng'omwaka something yengamba naye omusajja ono agenda nno kummanyiira jjukira wali omusajja yanteerawo etteeka mbu omwana amala kuweza myaka 4 simanya amanya omwana amala weza pifo jjuka entandika okukola ne ngamba ono omusajja amanyiiza kajanja nalina mukwano gwange yali asomesa kati mukwano gwange oyo ne mugamba naye gusobola nange kutandika kusomesa naŋŋamba osobola infact nyina mukwano gwange alina akasomero ayagala abasomesa nambuuza wabisoma ne mugamba saabisoma naye nsobola naŋŋamba ojja kujja nkutwale somese mukwano gwange oyo nantwala oyo nannyini kasomero ako nannyanjulayo ne bambuuza bye bambuuza ne baŋŋamba leeta ebiwandiiko byo ngenda ewaffe ewaka maama ye yabirina SP7 ne siniya fo ne mbireeta ne nkola CV ne ntwalayo olunaku lwe nnatwalayo lwali lwa mmande lwe nnatandika okukola ne bampa omulimu ye yali intavyu kwe kumpa omulimu natandika kukola omwami mu kifo ky'okusanyuka nti mukazi wange atandise okukola omusajja yanyiiga bunyiizi omusajja ng'alyoka anyiiga omusajja ng'alyoka atuukuuma omusajja ng'alyoka ateekawo embeera ng'alyoka atandika okuŋŋamba sikyamufumbira mmere mbu simufumbira kya misana mbu simanya biki mbu ekyampasisa kwegamba takiraba ne mugamba ogambye ki ne mugamba wano twali mu kutandika obeera naawe ndagaano ki ne mugamba ate gundi tontawaanya ne saamufangako nga nneekererana ku makya nogere kwekwatira mwana wange kwegenderako songa mmulekamu mu buliri yamanyi ne mugamba first of all oyina n'abakazi babiri oyina nze oyina n'oli genda nga ewooli oli onywenga kyayo olyengayo n'emmere nze tontawaanya bannange bakyala bannange n'abasajja bannange ngatandika kusomesa ngasomesa nga bampa akasente kange nsomesa bampa akasente kange nsomesa bampa akasente kange naye kusomesa kuba kugenze mu maaso
bashala banange njukira awali mabeka nabagambye ko tinazirika ko nazirika njali rubuto you people nintandika okulwala nintandikiriza mpola okulwala obulwadde nebukulira ddala nenkenena ninjagala okugwa eddalu nzigwe mulaba nensalako enviiri nimbutuka mu feesi nze nga bwe neebaka sizuukuka sobola n'okumala ennaku bbiri nga sizuukukanga omusajja nebimusobera jjukira wali wonna maama wange yali takimanyi nti nnyina mujja wange ku bulwadde maama wange we yategeerera nti nnyina mujja wange era maama wange yakuba omulanga n'agamba mwana wange onzisa onkoze ki wankola ki bannange bakazi bannange abafamire nnalwala nze bwe mulaba nnalwala nze neyingwako eddalu omusajja yabonaabona nange omusajja nantambulira bannange talina gyatatuuka naye nga buli waagenda nga bamugamba biye waffe omukazi yankuba olumbi naye mukunkuba olumbi yalutegeera mu byewo like nga niwoba ogenzeewa olaba nti byewaka bannange twatambula tetulina kyaki gye tutagendako tetulina bamasheeke be tutagendako omusajja ssente ne zimuggwaako naamugamba ojja kukuba empale ebiraka tonaba ojja kutambuza ngatte ekigere manya ekigere ojja kitambuza mu ttakaawo bannange twatambula nabonaabona omukazi yampunyisa nze gulaba nawunya ekivundu nze navangamu omusaayi nabonaabona ng'ebintu binkozesa zimama wange yandabangako n'akaaba ngalabira ddala ngenda kufa nenkenena nakenena nga ninga omulwadde wa siriimu banaye netubeera mu mbeera ng'omusajja takyakola buli kaseera alina kumbeerako sente zonna neziggwaawo olwo omwana wange nga mulamu wange yamulina omusajja akanya kimu kyakuntambulira kuntwaleeyo mu makyaki mu baseeka iwa tetubeeramu eyo embeera tetubeerawo bannange obulwadde nga tebugenda muba mwakakomawo ne bukuddamu n'obimba ejjovu n'okola otya bannange ennyumba gye twaliko ne tugivaako ne tusenguka ne tudda awalala nga wa mbe lwagaana naye waliwo omukyala omu yali mukyala mukulu ng'alabye embeera gye tuyiseemu banenga embeera banenga nze ndwala nzenna nga sifaananika nze nga enviiri ensala kasawuliini enviiri ensala kasawuliini omukazi lumu naayita oyo taata w'abaana bange n'amugamba nina omusajja gwe mmanyi musabi n'amugamba njagala otwaleyo omukyalo ono bambi omuwala ono omwana muto naye abunyiibunyi nnyo
mutwale yo. Ebanga nonga liye kulungudde kubanga ndoza namala omwaka mulamba nga ndi mweyembeera omwaka nga ndi mweyembeera nga tewali kiddako nga sikyakola mbeera awo nga simanyi na kiddako nga n'ensi yantama. Sajja nga bamulagirira nga ntwalayo omusajja oyo. Eyo wala yo mukyala eyo bannange. Eri gye nalabira gye bali emmere nga tebagiwaase nga tebagyozezza. Nga bakuleetera emmere ku ssowaani oba nenga na ssowaani kiyalabbi. Naye nga bwe bagijja mu nnimiro bwe bagiteeka mu ntamu ne bagifumba nga bwe bagirya. Bannange bwe natuuka wali olumbe ne lugamba weebali bulijjo tukwagala wano. Olumbe ne lunnuma, olumbe lwannuma, ebintu ebinkwata ne nkola atya, ne neekola buli kimu. Baganda bange baaliwo ne balaba ne bakaaba ne bagamba mwana wa nnyabo leero lunaagenda kufa. Omusajja n'akaaba amaziga. Omusajja n'abagamba ono tajja kufa. Tajja kufa. Musajja n'agamba kati ngenda kumusiibira dry kumala wiiki bbiri dry nga bwe mmusabira. N'agamba oyo taata w'abaana bange n'amugamba gwe genda ku bibyo ono muleke wano ye nga waje bandeka bannaayi. Musajja ng'agenda. Omusajja ng'ansabira, omusajja ng'ansabira, musajja yasaba, bw'asiiba bw'asaba bw'asiiba bw'asaba. Naye nguli taata w'abaana bange waayitawo wiiki, waayitawo ennaku nga bbiri nga gyankeberako, andeeterayo ku byokulya ng'agende n'ebyokunywa. Nze nnalwala ne nzigwamu amazzi n'omusaayi. Nga bafunawo ka kliniki akali okumpi nga bajja banteekako amazzi n'omusaayi. Ng'ebintu binywamu amazzi n'omusaayi nze ng'omubiri gwange buli kaseera gubeera mukalu. Kati omusajja ono taata w'abaana nga buli bwe tugenda awantu ne batugamba nti mukyala we yakola ebintu ng'ekyo ekintu akiwakanya ng'era tayagala kiwulira. Kati ate nga bwe tugenda awantu ne bagamba nti byewaffe ng'awakirizaawo nnyo era ng'ekyakirumiriza nnyo. Kati tugendewo ono pasita. Kati pasita amugamba ojja kuddayo ewaka wo naye ogenda kusanga mukazi wo ng'alina by'akola. Naamugamba sigenda bikugamba naye ojja mmusanga. Naamugamba gwe mwennyini ojja mmwekwatira. Pasita n'amugamba owakana nti mukazi wo si yakola bino ebintu naye ojja kukakasa nti mukazi wo yakola ebintu bino. N'amugamba nenze sigenda kukugamba. Pasita bw'atyo n'aseka. Bannanga ba famire njagala obagambe ebigambo bino omusajja olwo lwennyini olunaku lwe yagenda ewaka yasanga omukazi. Kuba omukazi yali akimanyi nti omusajja tabeerawo ali wala. Ng'omukazi yasanga like ng'aleese omusawo omuganda ewaka nga bali kuziika nkoko ebintu twewaka n'abakwata. Omusajja n'amubuuza bulijjo gwankola byonna ebintuukako. Omukazi n'alina abasawo be. Basawo ne bamugamba fe omukazi yatuyise kutereeza waka. Ono n'amagamba wabalimba. Ono musajja bawaffe n'agamba mulimba. Omukazi ono yalwaza mukazi wange ankuza ebintu bingi ssente zanzigwako.
namugamba nkubulire mama gundi nkwegayiridde kwatamu ebintu byo onviire nkukooye tuganye okukkanya nkukooye naye nga mujjukire wonnalwala ennyonyo natuuka ekiseera ne ngamba omusajja ono ne mugamba twawukane nsigaze obulamu bwange naawe osigaze obulamu bwo omusajja nannemerako naŋŋamba yeyantandika tasobola kundeka mu mbeera gye ndimu embi naye natuuka ekiseera ne nneeta mwange omusajja ono nga buli lw'embeera naye ate nga ndwala nnyo naye ate nga bwe sibeera naye nga sirwala kati ne mmanya nti omukazi ye yakiseetinga buli lw'embeera n'omusajja ndwale nange olutalo lwali lw'amaanyi era n'akubira ono omusajja essimu nga mpulira n'abimugamba byonna omusajja n'amugamba okyalaba bingi tonnaba okyalaba bingi era olwo olunaku baafuna olutalo olwali lw'amaanyi nnyo ne balwana mukazi n'asibamu ebintu bye n'agenda ennondi wa musumba aninga ali emulago ndi eyo kati bwe yagenda omukazi olwo omukazi awo yali yakazaala bebi omwana owookuna mwoyo bba waffe yagenda na bebi abaana abasatu n'abaleka agenda genda tetubeerawo netubeerawo naye nga nze nkyali mulwadde netubeerawo netubeerawo naye nga wendi ndimulwadde kati awo nagira nentereratereera mukko kati awo neŋŋenda ewaffe neŋŋenda ewa mama wange ne taata wange nembeerayo neeba nenga abantu banjogerera ku kyalo abantu bonna babitegeera kale nalwala nnyo nenjagala ogweddalu ne bansibako emiguwa kati awo abantu bonna bonna ne babitegeera ne bagamba gundi yayagala omusajja alina omukazi yamuloga ate nga binswaza kateta we nagenda ewaka nga ndaba newaka sijaayo kati nemukubya ne mugamba njagala nvaayo eno agamba nvaayo nenzira wetwali tupangisa nembeera awo kati wenabeerawo naye nga ngenda ntereratereera mukaawo kati naleeta abaana bano mukazi be yaleka nabaleeta abateeka ewange tutandika obeerawo n'abaana tubeerawo n'abaana kati awo tubeerawo naye omukyala oyo ebbanga mwe yanobeera lyonna tetwamala teyannumbako akomanganga kunvuma ku ssimu go ge mazima teyannumbako ate nange saamulumba ate n'ekirala abaana be nabaagala naye nanga kiri kinnuma ku musajja bannange yo omusajja nga namunyiigira go ge mazima kati nembeerawo nga sikyalina kyakukola sikyalina wendaga nzadde omwana kwegamba nga ndi awo mpolampola kati wembeerawo n'omusajja olwo nyina ono omwana owange naye omwana owange mulamu wange yalinga abeera naye olwo nyina aba ono basatu abawalenzi babiri n'omuwala kati omusajja naŋŋamba naye omanye nti nedda kusinziira bamagundi byonna byantuusizzaako sigenda kumuddira kubanga omukazi yamutwala ne ku poliisi bikibiki ne bawere ennemba ebyabo engabbo kati ono ye n'agamba omusajja n'agamba kontutte ku poliisi bwe nkumaze nkunaabye ne beevumira ku poliisi ne beeswaza ne beewemula kati munaye omukulu aŋŋamba omanyi sijja kusasula nnyumba ng'amaka weegali
tugende mu maka. Ne mugamba mukulu kitayimbwa. Sebo nze ngende mu nyumba y'omukazi. Olaba kijja omukazi abadde ansese. Ne mugamba sisobola. Ne mugamba kale sisobola. Ne mugamba oba oyagala. Ngulira poloti yango nzimbiremu nzija kubeera n'abaana naye mweye nyumba sisobola. Nangamba nedda olaba sina sente, sente zonna mbadde nzikuteekako ng'oziraba sikyalina sente. Nangamba naye nkusuubiza bwe tunaagenda wali eri nga sikyapangisa nnyumba. Nangamba jukira wali waliwo ennimiro, emmere weri buli kimu just kugulayo nva. Tujja kusonda sente tugule eppoloti tuzimbewe ewawo. Kati awo we baali babeera jukira olwo mulamu wange waali ali ku saidi yange. Then waliwo ne muka mulamu wange omulala baali tebakwatagana ng'era bagugulana. Kati ng'oyo omukazi yategeera nga naye mukwano gwange ng'abeera ankubira essimu. Kati ng'abeera ng'amba maama gundi jangu, jangu yingire. Biki biki olukazi olwo teruddanga wano, olukazi olwo terujojobya biki biki. Kale ekyamazima mujja wange yalinamu kempisa embi ku kyalo. Ate ng'alinamuko omukono gw'okulogaaloga n'ebitamukwatako, kale ng'alinamuko omutima omubi. Kati ng'abantu abamu tebamwagala. Kati bwe yanoba, ha, ne bagamba naawe jangu biki biki olaba oyo yakuloga tolina mu maka. Kati bw'onooyingirawo biki jangu olutalo olulwanira eddala wano ku soosi. Newe natulawo ne ndowooza ne ngamba naye. Yenfaaki, lwaki sigenda? Ne ngamba kangende. Kati bwe nali ngenda, omusajja ne mugamba okugenda ngenda mu nnyumba eyo naye mwaka gumu tufube ennyokola tukole ki? Tuzimbe ewaffe tugule tuzimbe. Omusajja n'angamba bwe kiri. Nange nakwata kkubo twasooka biyitiramu oyo pasita oyo kuba awo nali nnyinamu ekyamazima kale emmereza nga n'akabiri nfunyeefunyeeko ngenda nnyiriranyiriramuko naye ng'enviiri nzisala. Nasala kati. Twasooka kubira oyo pasita, pasita ng'ajja ng'alambula ewaka, yagendayo n'omwami ng'asaba, ng'alina ne bye yalaba, ng'abiziikula, ng'asaba, nyumba ng'agimansira mafuta. Ah. Nga tuyingirawo nga nyingirawo n'abaana nga tuyingirawo naye nasooka kujja nze kasaleeta bintu ho nga mbeerawo ho kyalo nga kyogera omukazi ayingidde mu nnyumba y'omusikazi biki bannanga bakazi yanobeseza munne era ayingire mu maka ge biki kwonze newe munaayogera musaga nze nazzi bannange bakyala omusajja oli yali wali wonawona gye tuvudde omusajja yali ampa naye mbabuulira mbagamba ebigambo bino nze bwe nayingira mu nnyumba muli omusajja bwe yakoma okumpa n'ebintu bye yampa nga welokamu nga bwana naŋŋamba kino nkikuwadde waliwo emmwanyi yali yazimpanga zange nzinoge ntaddewo ebisola ngulidde ennunde you people bwe byakulanga ng'abitunda ng'abifuula bibye era ssente tozirabako mbeerawo mu nnyumba kuba nabeerawo ne ndeeta ebintu byange ne mbeerawo olwo ne nfuukira ddala omukyala yeetongodde. Oh, mama n'abitegeera mama n'angamba mwana wange nkoze ki? Mugamba maama nywera, nywera yeerima. Ah, ne mbeerawo ne ntandika okukola n'omwami kati ngenda otandika obeera n'omwami yali yasemba omusiri gw'ennaanaasi naye nagenda osanga ennaanaasi ezo zaali zinaatera okwengera
abantu ne boogera ku kyalo yamaze kulaba nnaanansi eleerire zaali nnyingi onzire mulimu n'ayogera nze nnyingiddewo kati nze namanya nti nzize n'omwami wange ono tugenda kukola okufana obutanyagwa twekulaakulanye bamikwano si bwe kyali nze nakola nalima nze nali simanyi byakulima fayine nali nnima naye ate nali sirimangako bintu bya siriyasi nteekey'omutima nnime tikati eno sizoni enfungiza kulima nali sibirimangako kuba nalimangaeyo anti wange kisi kulima muddo mu bitooke mu mwanyi kulima ebintuntu ebintu naye nga wano mulimira ddala oguba musiri gwa bijanjaalo mugulima okuva eri pakiire bwe buba bumonde naye bannange nga byonna sifunako jjukira waaliwo abaana b'omukyala omwami n'agenda n'ayagala nnyo abaana b'omukyala bannange nembeera mu bufumbo buli ng'ekyamazima asirimu mativu kasituka nembeerawo omwaka gumu myaka ebiri emyaka esatu mba ndambuza omwaka ogwokusatu nefuna olubuto olw'omwana omulenzi olwo nabeera nga ndwalamu naye tubeerayo eyo mpolampola ne tulwana mpolampola kati omwami alina ekiddo ekyamuyingiramu oba engeri gye yatambula nnyo ku basawo ng'ali nange oba yali addicted nze saamanya oba ze zaali embeera ze era saamanya omwami yatuuka ekiseera ng'ayagala nnyo ebintu by'abasawo ate nze wadde nnali nnalwalamuko naye ebintu by'abasawo nze nnakula sibimanyi go ge mazima endolaba ng'omwami ali addicted nnyo ng'ali addicted nnyo asawo yeeraguza kino yeeraguza kiri omwami oli nga munafu okufa oli omwami nga munafu bannange naye nga ye muntu agenda ku basawo bamukolere oba eddagala baagaggawale zisimanye kati natukeseya nebyentama on top of that bwaba akuwadde ekintu kangeze bwe mulima kangeze muli mu kulima olimisa maanyi ng'omanyi ebintu mugenda kungula mufune walayo bwe biba bijanjaalo bwe muba mubisimba biba bibyo naye amazima katona mugulu bwabiyitamu nga byabaze wokoma okumanya nti bibyo nabeera mu mbeera ey'okunyigirizibwa mu maka gali abaana n'ankuba abaana omukulu yankuba abaana naye nga sikirinaako buzibu kuba bali baali baana era abaana bali nabayisa bulungi sibalinaako buzibu munnange awo nyingidde mu maka g'omusajja kati kyenabalekedde wali emabega anti wange jjukira oyo omwami nabagambe yali mukwano gwa anti wange nze otandika omulaba omwami oyo ng'ajjawa anti wange nga bamikwano nnyo anti wange jjukira olwo namala ova mu bulamu bwa anti anti yatukisaala n'amanya nti omusajja oyo yeyampasa kati ate anti n'asitula olutalo anti n'asitula olutalo anti n'atuwalana nze n'omusajja oyo naye kati jjukira ate nze nagenda ovaewa anti wange ne ku bye nayitamu nga anti namukyawa kati ate n'ateekako okwogerera omusajja omusajja ebiki biki yajjanga wano eno ng'ayagala kwana baana bange ebiki biki biki oli anti atema omugambo anti wa mugambo anti akuba ettama anti ne mukyayira ddala kati mu mutima gwange ne ŋŋamba
kambere n'omwami wange. Katupambane tukole tujja naffe kufuna. Kati nze nakula mu mbeera yonna no gye nayitamu. Naye nga nnina okukkirizaamu nga ngamba. Bugenda kukeera ku makya nga nze ndi mugagga. Kuba abantu abampisa obubi baalina ssente. Era nga ffe abatalina ssente nga batuyisa bubi. Kati ekintu kyo kyaninga nnyo ku mutwe nga ngamba oba ndikola mulimu ki naye nnina okuba omugagga mu bulamu bw'ensi eno nnina okubeera obulungi. Kati nga nze nnina obulamu bwenjagala nga nze omuntu. Ngera buli nze n'ennali omuto nga banvuma n'enkaaba n'engamba nedda. Kino si kye ngenda okuba. Bakuyita malaaya, bakuyita buli linnya ebbi ku nsi nga ngamba nedda nga mbisazaamu. Kati mmaze tuuka mu maka g'omwami. Olwo anti wange oyo kati kye mmaleka eddemba bwe gaba neemunansonyiwa. Ensitoole nga zi naye mbifunzafunza nnyanguye. Wano we twabeera mu muzigo mwene mbeera nga ndwadde. Ebirwadde ebinnumbye endwadde. Nanobako. Ngamba ono omusajja mugamba twawukana. Olwo oli sisita ow'omukyalo oli bwe nabagambyeko. Eyatugatta n'ono omusajja. Fine omusajja nali mumanyi nga namumanyira wa anti. Naye ate omusajja ne bakwatagana nnyo n'ono sisita. Kati ono sisita ye yalinga midomaani nze tubeere n'ono omusajja. Kati ebyo byonna byonna bibaawo. Sista mugamba, sista, lwaki tewangamba nti omusajja ono mufumbo. Sista yeebuzaabuza, yeefula ye atabimanyi. Ebintu byonoonese ntandise okulwala biki. Kati natuuka ekiseera omusajja ne mugamba, omanyi twawukane. Twawukane buli omu abeere mu bulamu bwe. Olwo tugugulana ne mujja wange. Mujja wange ankubira amasimu anvuma. Akola biki. Tuli mweyi embeera ey'akapipi. Ngamba naye lwaki ndaba buno obulamu nkyali mwana muto. Biki lwaki mbonaabona? Natonderwa kubonaabona. Kati anti wange oba bannange busiru nabutategeera nze simanyi bannaaye abafamire munansonyiwa. Ndowooza oba bwali busiru oba butategeera. Nga nze gwe mulaba saagala ate genda waffe mu kyalo. Ekyangananga ogende waffe mu kyalo nga taata wange tatwagala waka. Tata wange nga tayagala mwana alina kizibu obulamu bwe bwonna. Tata wange ng'essanyu lye ng'ogenze olina omugaati. Awajja kusimayiringa. Naye mbu bino olina ebizibu tayagala mmanya. Kati ng'ewaka eyo nga wantama. Kati nze bwe nagira bwe natabuka n'omusajja mugamba enough is enough tweet. Nze ate nalowooza wa anti wange. Nze mwenyini nze yakwata essimu ennamba ye yandi mu mutwe nga agimanyi nga aginyigamu nga mmukubira nga mmubuuzaako. Nga mmugamba njagala kujja kukulabako. Naye ngenda kujja n'emigugu gyange. Bannaye ng'asanyuka. Bannaye ng'alyoka ngamba jangu lwaki obonaabona? Nze nazimba wano ennyumba nnene nnyo lwaki obonaabona? Jangu weebeerere wano biki? Akasajja akatalina magezi ako kadda ku baana bange nja nakukasiba biki? Sobola n'okagulako omusango nti wali osoma ako n'enkasiba. Ne ngamba taata wo najjira mu ngoye enjulifu ku poliisi ne tusiba akasajja. Bannange nga nkwata mu migugu gyange. Nga mpanga engoye zange, mpanga ez'omwana wange. Nga mugamba mpa transport. Nobye. Kati nga naye agamba genda osanga bonna ogenda gy'onoofunira emirembe. Genda. Nga tulikwata tulinnya paka Kampala wa anti wange. Naye ng'olumbe lunnumye nnyo nga ndi mukovu. Nga ndabika bubi. Ndina omwana wange. Anti nga ngamba wala abogenda okufa nga ntandika omunyumiza naye na neetetegula nga neemalayo. Ndowooza mutima oba nga anti awulira ssanyu ndowooza ng'agamba mutima kye nayagala ky'oli. Kati mbeerawo kati bwe nabeerawo anti nga ngamba ngenda kufunira omulimu. Ngenda kufunira omulimu nina mukwano gwange alinawo lesitoranti ngenda mugamba ajja kuwa omulimu ko nze kale. Omwana ojja muleka nga wano ogenda okoliko nze kale. Munenga ninda anti mwana anfunira mulimu.
anti yange zanga mu nnimiro buli lunaku nga tulinnya emmotoka ne tugenda ne tulima n'ensimbi emisiri gya lumonde. Bwe nkola nno ngamba munnange ajja kunfunira omulimu. Owagiranga kakantu katono nnyo n'ajjayo biri eby'emabega n'akuvuma. Jjukira olwo nze nali nakoowa biri ebintu eby'okunvumanga n'okunnangira kati yali yeebikkiriza abizzeemu. Agambye n'okungamba nze sasaana nakufunira gwe mulimu ng'ani agukufunira. Gwe naawe bakufunira omulimu. Akonga kutte. Kati anti yali aguze ekibanja samoya. Ekibanja ekyo kubanga ye mukono eyo yagenda agula mu bitundu eby'enjawulo ebibanja ebibanja kati alina we yagula. We yagula waaliwo abakadde baneiba b'ekibanja ekyo ne bafuna omukwano era anti oyo waba avaire mu kibuga abatwalira sukaali obuwunga biki. Omanyi anti oli ayagala okwefula bweru nti mulungi nnyo yakyasinze naye nga munjoolemwa emigaati bagigula ne munywa kyayo omukalo ne givunda nga tayagala mugirye. Anti twalimanga muwogo nga mufumba ebibbo bya muwogo birina sooka kuggwawo olyoka okwate ku ttosi y'omugaati. Yoyo nno anti wali tewasuulibwa bbere bulina okulya eggolu. Kati anti oyo aba abakadde balina mutabani waabwe ng'ali eyo Kampala. Ng'abakadde tebagamba anti mbu baagala mutabani waabwe ampase. Sabo nga anti akkiriza mumuwasi alina n'omwana we mumuwasi. Mumuwasi. Oh. Ne ngamba kwe kuno okunfunira omulimu kwa wangambye. Oli ku lukujjukujju lwa kunfumbiza. Ne ngamba kale. Tujja laba. Ng'ambeerawo. Kati nabagambye dda anti oyo yalina omuntu we gw'asinza. Anti oyo ansitudde antutte ku kyaki sijja gyogera. Angambye gw'olina ebisiraani bingi nnyo tugende bakusabire. Nga buli ssaawa 9 tugenda ku kyaki bannange. Nfuusa wali house girl. Kati jjukira omuntu oba wabeerako mu bulamu obw'omu mu kayumbako. Mwana olina ebintu by'otuuka nga tokyabisobola. Wali obadde tebakuduumira, eno bakuduumira, eno tebakulaba nti wakula n'okkula bye basanga bye bakugamba, bakulinnyako bwe bakusekerera. Ng'ate wa anti wali, abantu bali nga balina omuze ng'omuntu okuzaala omwana oba obonga eyakoze omusango, oba kwegamba wali ng'obeereya ng'ekisekererwa wazaala. Mwana ne binnuma. Kati wennamala engamba bwe biti kati ntandika okuddamu okwogera ne taata w'abaana. Ewa anti ssebo ng'oli mukulu wabadde na wa musajja naye nga budda mu makaage tette bawogera ku ssimu. Kati naginaga ne nebba. Jjukira omusajja yatuuka eri omutima naye ne gumuluma ate ate nange ne ntuuka ekiseera nga ntange ndye n'omutima gunnuma. Ne mugamba kati aba ayagala owuliza ku mwana we biki. Nemugamba munnaaye embeera sinnungi biki. Nagamba naye ennyumba yo weeri. Ennyumba yo weeri ebintu byawe birisukwatagako n'ekimu. Ekikubeeza ewasengaawo kubonyaabonya lwaki tokomawo mu nnyumba yo ze nnakugobako si gwe yekyankula n'ogenda. Kati ate lengera n'ekirala. Kati bwe nagenda omwami n'asitula engoye. Naziza bane munansonyiwa eno story mbadde saagyogedde. Mbadde nagiriseeyokko naye nfuba basigira ekifaananyi. Ho! Ali wasenga bimukaluubiriddemuuko. Yazzeemu okutuuka okwogera ne taata w'abaana. Natandise ng'amba nti bw'obanga oyagala omuwala abadde mu relationship n'abalenzi ng'omwagala olwo byolina ate oba abalenzi kalekaleko naye omuwala abadde mu relationship abadde mu bufumbo omwagalanga olekamu omwagalanga obigenda mpola. Olumu baba tebanna bakusala bulungi. Omwagalana wiiki n'abaako kyala bana yeekanga naga. Ono bw'abanga amulabyeko red flag eno mu wiiki emu. Wetunawangaalira okwenkana ebbanga lyabaze kati n'abeera awo ng'alina ekigendererwa alina ekigere. Abaana abawala olumu mwekanga nga muzze ne mu marriage estate agakuddamu olw'ensonga abamu bano batebeetegese batali sure
kati nabagamba nti omuwala asobola okunoba nadda mu bazadde, abamu boogera amazima, abala boogera amazima ne bagatabulamu obulimba, abala kumpi boogera bulimba bwokka, ng'amazima amatuufu gali nti abadde n'empisa embi ew'omusajja. Embeera n'etabuka, omusajja n'amusibirako, bw'ajja ewaka tayogera mazima. Nemubijjisa omusajja, abijjisa omusajja ne mumulumba, ne mukola biki, oluusi muzuula oluvannyuma nga mazeena okubeerawo ne muwala wammwe. Ng'amulaba, muwala wammwe alimu ekitali kituufu. Ne mutandika okugamba nti oba oli awo mukoddomi. Twali tumusalidde omusango naye muwala waffe yalina omusango. Kati olumu n'abawala agenda olaba nga mulinga abamutegedde. Bebosanga omuwala n'abeerakoyo. Oba n'awunzika nga azzeewo omusajja. Kyenva njogera ebigambo ebisooka eri omwana omuwala nti obanga okusalawo okuva ew'omusajja bikalikuleti ng'olumu oba olina obusungu bungi. Tekitegeeza nti obeera musanyufu w'oli ne waliwo by'otaga okutunuulira nti gye ŋŋenda singa kino nakino kibaawo ŋŋenda kukola ntya. Eri abagamba nti aa kati kye nsooka okukola kwe kutaasa obulamu bwange nga relationship gyabaddemu ejjudde ensasage toxic, like relationship ngeri toxic. Nagamba no, kati kye nsooka okudduka kwe kudduka okutaasa obulamu. Ekyo kirala eri abanobi ekyejo, eri abanobi akajanja. Sigambye nti ono sisa kyakola, njagadde kireeta nga kyakulabirako abalamu gwa mumbi olw'obutatunuulira bintu bwe biti. Ekyokubanga taata osista agambye nti taata yalinga ayagala tagala mwana ajjanga kizibu. Ayagala muli bulungi muwala nti tuli bulungi nemuleeta bye muleese nemubitu olwo mwe baana. Abazadde abo gye bali ng'abaana baabwe tebabaagala mu mbeera mbi, tebabaagala nga babizibu era balabira ddala nga babakaluubirizza kugamba era bazibu nnyo babamazeeko emirembe. Akosikabano kalungi eri abazadde nga tukuza abaana. Era naawe omwana bw'olaba ng'abazadde bo nti bwe bali, bw'osaayo ekigero sangayo weerekeramu kubanga bwe baba nga tebakkiriza kubeera ba munno mu kabi ye munno ddala, nga baagala lwebitambula obulungi lw'obeera omwana, lwebitambula obubi abazadde gye bali. Era ozuulanga maama taata ekimwagaza muganda wammwe oli kubanga ayina ssente, kubanga asobola ozzimuwa. Mwe kitabaagaza temulina kyemuvaako, oluusi nga mukyeyiiya. Naye abazadde abamu beerabira nti ensi ekyuka. Omwana gw'olowooza nti talina ky'alina, bukya enkyanga y'alina waali ng'ate agenda kutaasa. N'olwekyo weetaaga okubeerawo okubalansinga politics w'okwagala mu baana. Abazadde balina okumanya engeri gye bagenda okuzannyamu kazi zaabwe, otherwise kiwunzika kikulabisiza eri abaana nga tokyasobola na kukizzaamu. Abantu abamu babadde mu bulamu obw'obusungu mu history waabwe ne batambula nabyo. Olwaleero osanga omuntu akudaala ng'okudaala kwe akudaala awoolera ggwanga kw'abo abaamuyisa obubi emabega. Ate olumu ekino kintawanyiza nnyo ennaku zino. Abantu ababonyeebonye nnyo oba oliawo walirowooza nti be batandiyagadde bantu balala kuyita mu bulamu obwo. Baamucunya, baamutulugunya, tebaamusasula, baamuyisanga nga kisiimuula. Ate abantu abamu bwe batyo bwe bakula, mwana ttu bakulira ddala ebyo bye baakola nga balowooza nti it is the order of the day. Abantu abamu baba balina ebirwadde bitabava ku bwongo, baba balina bivirus bye app ebyo eby'ebiwuka ebyereere bye baba bainstallingamu nga byetaaga kwaninstallinga ne sibanyi nti babeera bakimanyi. Tukkiriza nti gw'obeera olina experience embi bw'etyo tewandyagadde muntu kusanga bulamu bwe butyo. Eri abantu abalowooza nti omukozi alina kubanga kugamba afa bufi okusasula omusaala, era alinga ayambibwa ennyo okusasula omusaala nebirabira nti eneebeera service. So abantu abamu balina obuzibu obwo. Kati bano basenga kyobula baalaba kubanga kati byali bye biti era kati lwendi omuntu. Abantu balina history gwe batambula naye gwe batetikkulanga. N'olwekyo njagala kutegeeza nti olina abaakunyiiza naye abantu abalala b'osanze mu bulamu bwo si be baakunyiiza. Don't carry on the hatred from the history of your background yo nga hatred ezeeveeyo n'ogitambuza okutuusa olwaleero. Kigenda kubanga kyongera kutukosa bukosa. Njagala kukwaniriza mu kitundu ekyokutaano olunaku olw'enkya, Mukama akunjagalire. Katonda omulungi ow'ekisa omwagala otwagadde. Buli bigambo bino olutubiwulira bibaamu ebyokuyiga kimu bibiri. Abantu abamu bayingira obufumbo nga balina bye batatunuulidde. Oli n'awulira nti ono talina mukazi n'azuula nti alina omukazi ne batabaako ngeri gye batuula kumanya kuddamu kukola pulaani mpya. Bino nabyo birimu ebyokuyiga bye bitulaga. Waliwo obufumbo oba relationship abantu ze bayingirira nga za ntalo za kubaakomya ku mugo gwa ntaana ate abala ne bawunzika nga n'okubaziika babaziise. Yongera okutulaga ebintu nga ebyo bijja mu bulamu bwaffe tumanye the best way to go about such challenges or issues. Katonda waffe omwagalwa, ono ye atunyumiza obulamu bwe yayitamu. Waliwo abutandika, waliwo abulimu wakati.
tuwa magezi ngokwe sabi okulabira ko ibya stories zino byetuulira tulemo okwe kwa sante tuwamanya kubanga tufunye omukisa okunyiga pesa eriyo preventing embere eyo eleme kujambula mu waffe oyongere kwela na Katonda waffe tusasire ebitusobako ngabana babantu tukirize silwa bikolwa byaffe neyo lwobulungi bwoyo Yesu nga gwe mutango eriyo utali utukirivu waffe oyongere kwela Katonda waffe tubedaba nabo leo nabulijjo mu Kristo Yesu mukama waffe sabi andwe all say amen.